Engeri ekiri nti newaddeyo okubeera nga ate mbawa updates. Ziri saawa 10:40 owenkoledde vidiyo eno, naye ordinary kyemmanyi tekyatuuza bantu 200 okuva kati bwenjogerera nga ekintu kyakwatidde ddala ddala Chris Evans. Kandaba oba kamera enaatuuka. Yes, ku stage mataala gali kiriya nnyo, ku stage nene bulungi. Chris Evans agenda kwegazaanya okosaako n'abayimbi abamuwerekeddeko. Abantu already nakugambye dda batandise, era kusaawa zino 10:40 wenkoledde vidiyo eno, ndowooza osobola olaba turn-up. Abantu bali kubeera ng'ate bamuwagira side ne side. Siyinza kugamba nti oba tafunye bantu okusinziira ku bivulu ebitera okubeerawo saawa 10 seba abantu okubeera ng'obalina si kyangu, naye saawa zino Chris Evans yamaze okubeera ng'ate abantu abafuna. Gwakyali ewaka jasibwe gwe ŋŋamba nti gwakyasuubulwa ensonga nti ebifo birabika bigwawo koziko katini nnyo okubeera ng'ate nkulengezaako mu VIP side zeeri. Ndowooza olaba VIP, abantu nabo bagezaako okubeera ng'ate batandika okutuula. So kati yanguwa ofune tiketi yo bw'oba wakujja. Bw'oba toli wakujja, loadingako ka data ko. Buli budde beera ng'ocheckinga ku Vic Exclusive, updates zonna zigende maaso n'okubeera ng'ate zikusanga wano. Abitex Promotions eyo eyamutegese. Jjukira nti Chris Evans eno konsati ye ya musanvu, ekyo nakibannyonnyodde dda. Eno ye konsati ye ey'omusanvu bukyanga atandika okuyimba, kitegedde? Essanyu mu bantu. Tugenda kubeera nga tetutandika mu butongole, era bwe bakubira anthem show tennaba nno nakutandika. Nyinza okuba nkulaga bino ngolooza konsati etandise, konsati tennaba kutandika. Era gwayagala okubeera ng'otandika nayo, oluyimba lw'eggwanga terunnakubibwa, naye kyemmanyi okuva kati oluyimba lw'eggwanga lugenda kuba lukubibwa, kuba sound yateredde, amataala gateredde, abantu batandise okutuulira ddala. So embeera zirabika zitereeredde ddala zonna, ebisinga ngenda kubeera nga mbibawa. Eno yembeera ate eri side z'oku mulyango. Abantu olabira ddala nti bayingirira kumu kumu, era vibe z'amaanyi munda eyo nga bwe nkulengeza. Tugenda kubeera nga tukuwa kasavu kanyama ebiri mabega, mu maaso, center, east and west, buli wamu, as long as tuli ku Freedom City. Vic Exclusive we tuli nnyo okubeera nga ate tukuweereza updates. Ndowooza abantu bo balaba bagezaako okubeera nga ate bayingira mu bungi. Subscribinga ku Vic Exclusive, ebisigadde gwe bitulekere. Vic mwamufunanga kirabo okubeera ng'ayongera okubawa information n'okuba updatinga ku biki ebigenda okugenda mu maaso.